Bobi Wine adobonkanye mu kuziika Ssegirinya n'akamala bukamazi. Era nze neewuunya, osobola otya okuŋŋamba mu nnina okuyingira NUP lwa Segirinya oyo gwe mulaba, wadde muwanye yali mukwano gwange, naye Segirinya nga nkyankalanya kana kasajja ka Julius Katongole. Aka kasajja mukalaba kankyankalanya, kalinga Segirinya. Segirinya nga bapanguluka n'omuntu abimusomera ku social media, nogamba tya Segirinya akoze atya, nomukubira noga Segi oli MP ate bakuwulira oyogera bwotyo, ati bwetagaza Mr President, nembibagambirawo. Omanyi olumu ng'ayogera speed, nembibagambira nemugaa Segirinya oba oli awo omulala namugjako waya nakubawo kino nomugaa Segirinya nkusse. Era Edi Mutwe nagamba nogamba nonyeza Segirinya, naye nonya Segirinya, namugaa President akunoonya kutuka ndoza naye yamanya. Mpaka osobola otya okugamba nti abawagira NRM basiru? We have a reason to support Museveni. First of all, the man is organized. Era mugamba Abanyankole buli kifo bakitutte. Abanyankole bali organized? Waliwo omusajja mukwano gwange akola mu NEMA, yakulembera NEMA, bamuyita Akankwasa Balirega, akulembera NEMA, National Environment Management Authority. Toli musanga wantu wonna ng'akola fujjo, toli musanga ng'akubye muntu kikone n'okumanya tomumanyi. Naye Omuganda afuna bufunyi bwero si wanu n'atandika okujojobya ekyalo n'akyusa sitampu. Aba NUP muli ku level ya chairman ero si wanu. Kyagulanyi Robert Sentamu akyali ku level y'abantu abalwanira mu kumbaga. How could you convince me okujoininga NUP eringa ekiyumba ky'embizzi? Abavubuka bonna bali wali basaamiridde, baleese emirimu e Kampala, bagenze kuziika Seggirinya. Si kibi okuziika, bagenze kuwerekera principal tagaba yadde 100. Beteekamu amafuta, bessaamu obudde, bagamba Museveni mubi, yabuza emirimu. Abo abavubuka abalina ebifuba n'amaanyi bwe gatyo, emirimu gyababula, baleke bawerekere bannabyabufuzi basiru. Ebyobufuzi si sympathy nti bambi Uganda Cranes eri mu kusamba Africa Cup, bambi tugiwagire kubanga nsi yaffe. Bwe tugenda mu sport si tuwagira waffe, bwe tugenda mu byabufuzi tuwagira asobola. Abaganda mwakoze effujjo okuva Kyaguni yafudde. Mwatandise ddikolera ku Mpuuga, mwalikoledde ku Mpuuga ng'ali mu kuva wali ku nabaga. Bannange, nze mumbuuza ebibadde mu ddwaliro, nze musawo? Era ne kibayombya. Kambabuulire, one, oli bwagamba nti Museveni yamma Segirinya bail afulume ebweru agenda ajjanjabwe, eddwaliro lyemula ekkomera eruzira lirina Murchison Bay gye bajjanjabira abantu. Singa olemerwa bakutwala Emulago. Weewaawo wabeerawo obujjanjabi obw'enjawulo, naye omusibe eruzira tewali musibe wanjawulo ku banne, nedda, bakutwala Mulago. Ekirala ekyokubiri, mu byobufuzi okufa, okubonyaabonyezebwa, okuliibwamu olukwe n'okutulugunyizibwa tebyewalika. Nelson Mandela mwamulaba, bamusiba emyaka 27, mikwano gye bangi bafiira namakomera, tebaalya naye buyinza. Bannayuganda olukubamu oluyoolu nti bannange musajja Museveni nakyemalira, lwaki taganya? How do you expect omuntu okujja muntu mbuyinza ogiyita kyangu? Do you know what it takes to uninstall a government from power? Do you know the meaning of the word government? Kati mwe Abaganda babadde wali nga mulwanira emmere, mwabadde wali nga muli mu kwogera ebikikinike, batandise dda n'okugamba mama Segirinya mbu yalya mu nsi olukwe, mama Segirinya mbu omwana we teyamuziise, sima omwana we amuziise bubi. Nimwe aba NUP buli kimu mmwe mukitegeera. Buli ebintu byammwe biri ku level ya mutamiivu aleekaanira ku lumbe, and you expect ffe tubawe obuyinza mbu olwokuba Kyagulanyi Muganda, mbu nze kamuwagire. Ii, mu NUP mulimu Baganda bokka, but why do you fight a fellow Muganda? Muli basiru. Ekibiina kya NUP kyabaganda kyokka? Lwaki kampeyini ezikikuba Kampala wokka? Lwaki genda Embalala? Lwaki genda Erukunjiri? Lwaki genda Ebusoga? Mugamba Abaganda balekebwa mbifo. Omukolo gubaddemu Kyagulanyi okuva lwe babise Seggirinya. Kyagulanyi agulimu gwe bawa n'okwogera essaawa 5. Lengera byayogedde ebitalina makulu, ebitakwatagana, ebitazimba, ebyongera okumwoleka nti alinga akasajja akajja okulya omuceere ku lumbe. No wonder nze Kyagulanyi namugoba, ate namugoberawo mu kusooka. Nze mpagira Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, yandera mu kibuga Kampala, mu kibuga namu mikwano gyange. Katonda ampaddemu haamu. Owa Hamu Fitness Center, owa Hamu Stadium Nakivubo, oyo Hamu ne muganda we Yasini. Katonda ampadde maama Kadaaga. Katonda alese General Salim Saleh Operation Wealth Creation, angasseeko ba Wambogo, angasseeko ba DCCU, Digital Content Creators Uganda. Ntegedde abantu be nali simanyi, mvuga Mercedes ng'osisamu ebyo ebidandali. Omuntu avudde e Kampala ne bafuutu soja bali ku pikipiki, abavubuka abato balina ebifo byebakoma eri, bagenze kuwerekera Kyagulanyi. Abasiru abatalina amagezi, ogenda okukebera amannya be Babukenya, be Basennyomo, Basejjombwe, Abaganda. Museveni emirimu yagitubba, muli basiru. Ebyo amaanyi lwaki temugenda mu site temupoota? Kati e Masaka muvuddeyo mulina kaki? Buleni ze monke, bwongo bwa nkima. Mwe nabagoberawo dda. Nze Kyagulanyi namugoba. Sajja mu kibuga kwasaamirira. I did not come to Kampala kwogera bya busiru nakwasaamirira. No Womcat School of Journalism and Mass Communication, twalayo omwana asome. Mikwano gyange aba Pinket bakukolera tiketi ennungi. Obanga oyagala abantu abanakumanagingira omukolo, crowd control and ticketing, bannaffe aba Pinket. Ham Stadium Nakivubo wali wansi kuliko ne Hams Fitness Center. Haji Yasin, tukulamusizaako ne Ham Kigundu. Geno Salim Saleh Operation Wealth Creation, mwebala omulimu gwe mukola ne bannaffe aba DCC Uganda, omukulu wa Mbogo, bagizo ni bonna bonna bonna, ba Asira, ba Bukenya, ba Jobless Billionaire, tubalamusizaako, mwebala emirimu gye mukola. Marine Time Cargo, obanga oyagala okujja ebintu byebeera obituusa mu Uganda mu bwangu ate emirembe nga tobbiddwa, bannaffe aba Marine Time Cargo ojja bakubirako. Zatavani Woods Kabuusu, wali side wetukyakalira, wetunyumirwa obulamu, ewali embaga, ewali emikolo, birthday, wabeerawo comedy buli lwakusatu, wali ekimere ekirungi, olwo sauna ne massage. Bannaffe aba Tavani Woods nabo weebali nnyo. Mukwano gwange abanema Balirega, bamukulu wa Kankwasa Balirega, weebale nnyo emirimu gy'okola. So mbadde mbagamba nga tugenda mu kalu 2026. Besigye kati singa yatandika dde okuwanika ebbango. Baganda bange, Besigye abadde politician ow'amaanyi. Besigye ne bwatuuka awantu okwogera ne Kyagulanyi agidde mu lukanzu. Ekisooka, Kyagulanyi, nakulabula, va mu kanzu y'abanno, oli embizzi. Nakulabe ne wali mu kusanda ya Seggirinya, awo wabeerawo bantu ba Allah batuukirivu, si ggwe. Oli embizzi Kyagulanyi, va ku mikolo gy'abasiraamu, va mu kanzu y'abasiraamu. Bobi Wine, oli embizzi. Don't expect nze okubeegattako nga muli disorganized bwe mutyo. Era kiraga Buganda, Buganda eswadde leero. Mwogera ebitakwatagana. Sauda Madada avuddeyo n'agamba nti banna Segirinya abadde mulwadde. Tukimanyi Segirinya bambi yali yalwala okuva edda. Ekkomera lye lyasinga omuyenjebula. Kyokka ate ekkomera bwetudda mbyobufuzi, if we go into politics, temulimu sympathy, because politics is power, authority, might, money. So with money and politics we don't have bambi. Gundi bamusiba Mandela, bamuseveni babasiba, Kasiri eggwanga babasiba, basali musale bamusase 18. Abasajja bafiira mu nsiko eruweero. Museveni atambula omukono guli beeru, baba bakuba emiggo. So gwe tojja kujja bufuzi wano olowooze nti tuli mu sex vukavuka mu enjoyment. No, politics is not enjoyment. Wano Kyagulanyi bamuba emiggo, enyumba ne waba emaka yajja status benz mweraba.